yamukisa era bw'oyingira mu maka g'abantu olaba al ajaib ebyewuunyisa ebiri mu mayumba bye basuubira nti bigenda kuleeta emikisa njagala okukakasa tebakulimbanga nti waliyo omuntu yenna agaba omukisa agaba omukisa agussa ali ogu ya Allah yekka yenna nyini mukisa ya bugaba kati ekintu kyogamba nti siri wa mikisa ndiko ebisiraani era nnoonya abinyambula sanga abamu ayimiridde mu stenseni yejjeemu engoye ze zonna anaaba ddagala kuleka awo biki bisiraani afune omuki omukisa abamu babawa ebintu ntu oli ne bamukwasa ekiyenje ensenene enkalu namugaa gitwala eka ennaku ezi ogenda kubanga ofunye omukisa abamu babasimbya miti waka okumanya omukisa gulaze wala nnyo gwonoonye nnyo abantu babaguza n'eddagala ne babagaa nti eryo lya mikisa genda olimansemansa awaka linaabe linywe lifumbe ogenda kufuna omukisa agaba omukisa ya Allah teriyo kitonde kyonna kigenda kuwa mukisa mukisa gusudde eddiini y'abantu bantu ne bagwamu ensa lwa mukisa omwana omuwala n'afuna visa emitwalo ebweru okukola agifunye ate n'agenda anoonya omukisa asooka abeeko byakola afune omukisa oza muwulira abamu baba n'abisana mu nnyo banoonya miki mikisa baraka ekyokubiri kyengenda okwogerako bye byenfuna era nga mbage ngenda kwogera ku mafatihu risk ebisumuluzo ebireeta risiki risiki kikulu busiraamu bwateerawo amakubo aganoonyezebwamu risiki obusiraamu ne butatugamba kutuula butuuzi Allah n'atteeka mu nsi n'atuwa amagezi n'atuwa amaanyi n'atteerawo n'ebintu bye tusobola okukola ebivaamu risiki era kyova olaba risiki okumanya esumbu w'abantu ebalisa amaka gaabwe ne bagenda ku byeyo omuntu n'awangaalira eyo ebbanga mu bantu abatali baggwanga lye ng'anoonya risiki n'asula ng'atudde kunoonya risiki ne bakola emirimu nga nabo tebasobola gikubuulira nti guno gwe nkola lwakunoonya risiki abamu basula batudde nga bw'osobola okusanga wano baganda baffe aba boodabooda saawa 9 saawa 10 ajeebaseeko ali ku siteegi we wali obuliri bwe anoonya ki risiki kyembagambye nti ebintu bibiri biri mu bulamu bwaffe bimazeeko abantu emirembe omukisa ne risiki naye mahiya mafatihu risiki ebisumuluzo ebireeta risiki byebirwa ekisookera ddala njagala mumpulirize bulungi nnyo ekisookera ddala mu bisumuluzo ebireeta ebyenfuna tilawatul Qur'an kusoma ki Qur'an bw'oba oyagala Allah akuleetere emikisa ikra al Qur'an Qur'ani gisome fi shu'uni hayatik mu mbeera zo zonna ez'obulamu fil bait gisomere mu nyumba gisomere ku mulimu gisome nga tonnaba kwebaka owange gwanoonya riziki Qur'ani omugabo gwayo enkolaganayo ne Qur'an eyimiridde etya tuli fenna kubanga Allah yassa Qur'an ye ekitiibwa mubarakun nga yamuki
ya mukisa akati gwanonyeze mikisa kunsozi nojinonyeza miti eddagala liri edi soma ki soma Qurani wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun ino Qurani twajisanga ya mukisa bobo nonye ebisumuluzo byenfuna Qurani jiwobudde Qurani tujiwobudde wetuba twagala risk Allah je kuyisiza bwali bulamu bw'abantu kulembera abalongoofu walau kunta tamurru ala buyutihim ng'otambula butambuzi bw'oti ng'oyita ku mayumba gaabwe latasma'ul aswat ng'owuliriza amaloboozi agawuluguma mu mayumba gaabwe kahadawiyil hadir ng'omusinde gw'enjuki olwalira amayumba agange n'agago mayumba gaffe gawulugumira muki mayumba go gawulugumira muki maloboozi kyagawulikika mu nyumba yo music film bi Nigeria naye Qurani tujiwobudde ereeta riziki gweteeka obulamu bwo ku Qurani tojisuula Qurani gisomere mu nyumba beera nayo mu mmotoka w'otudde jjayo musahafu obudde bwo obwewaka tunula mu Qurani kabula naumu nga tonnaba kwebaka wafi sabaha kumacya baada alfajiri wa kabula alfajiri nga tonnasaala fajiri n'oluvannyuma lwa fajiri undhur fi lmushaf tunula mu Qurani inna Qurana alfajiri kana mashuhuda hatta ne bamalayika bajulira mu kusoma ku Qurani jiwobudde naye tuganye okusoma Qurani ate twagala riziki buli kiseera bwe twesooza ng'ebyenfuna bwe bikoze eki okumanya Qurani ereeta riziki omuntu bw'agiwobudde Allah subhanahu wa ta'ala amugaggawaza obugagga bwasookerako okumugaggawaza bwa mutima Allah bulwata kugaggawaza wano mu mutima ne bw'olibeera ne ssente ezenkana obunene omuzikiti guno ogenda kusigala ng'oli mwavu naye buli osoma Qurani n'ogiwa obudde Allah akugaggawaza bw'otasome Qurani ne woonooba ne ssente nga mpapula hard cash nga yenkana obunene masijidi wano we tutudde ogenda kusigala nga always olaba ng'oli mwavu kubanga Allah ateeka obwavu mu maaso go ne bw'oba n'obuwumbi enkumi n'enkumi olaba ng'omuki omwavu kati obugagga Allah bw'asooka okukuwanga Qurani ogiwadde obudde bugagga bwaki bwa mutima n'akutebenkeza Allah ate n'akuggulirawo ayinza atya Allah okuleka omuddu we aheewaddeyo naawe obudde ng'atunula mu Qurani bwe tuba twagala Allah atuggulirewo ebyenfuna ebitusumbuwa ennyo nga buli kiseera byeyongera kusumbuwa bulamu bwaffe Qurani nkuwa amagezi giwobudde Qurani tugiwobuki gisome embeera zo zonna lwaki obeera n'emmotoka nga temuli musahafu omuntu n'avuga emmotoka okuva ennammanve gy'asula ng'ayingira mu kibuga nga temuli musahafu teeka mumure ya Qurani soma wuliriza n'ovuga emmotoka ova buloba oyingira Kampala nga temuli Qurani gy'owuliriza olina gy'olaga ogenda Masaka Qurani giteekeko owulirize mu nyumba y'osomera mu Qurani teeka omusafu mu Qurani kagubeere musafu guno ogw'ekitabo Qurani ebeeremu mwano mukaseefu otudde wali mu paakingi olina b'olinda gwe tunula mu Qurani gw'obulamu bwo bufuule Qurani olabe Allah bw'agenda okukuleetera ebyenfuna
nebanga limunamala nga Qur'ani temujiwadde budde nemunoonya okusoma novo simanyi rich dad nebakubirako n'ekifaananyi ekyomukadde ali myaka 92 nebaganja oyo yagaggawala gwe soma ki Qur'ani va ku novo omuntu bw'alaba novo n'ayita wali ebatunda ebitabo n'alaba akatabo konna ke bataddewo nga bakataddeko ddoola tegerekisi oba ne bakateekako omusajja abala ayimirira n'agakammeka n'akagula ng'alowooza nti naye bw'akagula akatwaleko kasoma agenda kukola ki ajja kubala tojja kubala soma Qur'ani ekisumuzo ekisooka kyenkuwadde kusoma ki kusoma Qur'ani gwe naye weeyazeeyazeemu ogambe nti lwaki lizike embuzi Qur'ani ngisoma ngiwadde obudde oba nedda ekisumuluzo ekyokubiri silaturrahmi kuyunga luganda yungo luki muyunge oluganda lwamu mu byoba olulunkanira ennyo yungo oluganda omuntu wayunge oluganda afuna ebintu ebyo ekisookera ddala afuna riziki ekyokubiri Allah n'amuwa obuwangaazi obuwanvu tuyunge oluganda nkimanyi bulungi tuli wano abamu tulina obutakkaanya n'abantu ba famire yaffe mu nsonga ez'enjawulo eitha bibanja ttaka kuwalaŋŋana eitha bano maama yabazaala bano baana ba taata eitha stepmother waffe yakola bino nkimanyi bulungi nti waliwo obutakkaanya ne famire yo abo bennyini be mutakkaanya abo nabbi baayagala tuyunge nabbi yagamba mu hadith yagamba sallallahu alaihi wasallam man ahabba riwaya endala yagamba nti man sarrahu oye na yagala riwaya endala nega nti oye na gwe kisanyusa ayyubsata Allahu fi rizqihi Allah agaziye ebyenfuna bye ulaba Allah ekigambo kiyakozesa agaziye amwanjulirize mu rizqi wa ayimsa alahu fi atharihi atamuwa obuwangaazi obuwanvu nabbi naga nti falyasilu rahima ayunga oluki oluganda wallahi mu bimu ebireeta rizqi kuyunga luganda twava ku kuyunga oluganda Allah n'atuleetera obwavu famire zonna abantu mu kifo kukola ebyo Allah bye yatulagira ne nabbi tuyunga oluganda twagalane tubeera mu kuyumbagagana na kulogaŋŋana na kuwalaŋŋana mu famire n'osanga abantu nga famire bweti ffenna mwe tuvanga bwe tuli wano mu masijidi n'obulwawo omugagga buli omu ali ku biyuno tuba tuzze kuziika oli atudde eri mimwanyi oli munyiivu muzibu oli bwe yeetoloola amalaalo bw'akuulako omuddo nga temuli wadde alina ekiki kiki ekyabuza riziki enkolagana ne famire yakola ki mumutunuulire bakadde baffe engeri gye baatwalangamu oluganda ate ng'obusiraamu kyebukubiriza engeri gye baayagalanga ŋŋannamu ab'oluganda wallahi nga Allah abateeredde riziki ne basuubula kase ne basuubula amagendo ne bavuga emmotoka mmwe ze mutaalaba nako lwakuba baali ba luki naye olwaleero buli muntu ali ku lulwe n'abaana be kuyunga luki kuyunga yunga oluganda lwo ebimudde eyo sijja kukolagana n'abaabagundi senga wange oyo andoga akuloga gwe atali mulogo wategeera ddi
nti bakuloga baganda bangu okuyunga oluganda. Nabi sallallahu alayhi wasallam talimba yagamba nti man ahabba ayagala yenna ayubsata Allahu lahu fi rizqihi, Allah amwanjulirize amugazirize ebyenfuna bye ate amuwe n'obuwangazi obuki obuwanvu. Falyasilu rahma, abamanyi wano ne baawukana ku kuwanvu y'obuwangazi. Nabbi yali ategeeza ki? Ne bagamba nti era bwe buwangazi obulimu baraka. Buwangazi obulimu ki? Obulimu baraka. Oluganda kikulu. Osanga ab'enganda ebibaawula oluusi temuli. Bw'olaba ng'akantu konna nga kali mu famire yo nga kakubaawula, gezanga kooteekewo ekiziyiza. Toteekangawo mu waatwa bantu baawukane. Mu byawula mu bantu ba famire kutambuza lugambo. Ono najje n'ebigambo n'abizunza n'abizeeri. Ekyokubiri, banno obutalowolereza banno kirungi. Okoze omukolo gwa akiika oba gwa mbaga, banno tebazze n'obalowoleza ekitali kituufu. Tazze lwakuba mugagga. Ekyo tokiteekanga mu birowoozo ku muganda wo. Mulowolereze kiki? Tazze alabika alemeddwa. Muteerengawo udhuru excuse. Nyereka kwanguwa kulamula. Aba bagagga bayinza okujja gye tuli. Ekyokusatu ekibaawulanga mmwe ab'oluganda, kulogaŋŋana, kusuubira nti gundi akuloga. Naye gwe atali mulogo wategeera ddi nti bakuloga? Okuggyako naawe obulogo obukusumbuwa. N'obeera ne baganda bo n'ogamba nti bakuloga, bw'obanga ggwe ddala toli mulogo wategeera ddi? Okuloganŋŋana, ogenda okulaba ono agamba ono bano batuloga. Abaana ba mama gundi baatuyoola ebigere. Munwaki tembayoola mikono? Banaye okuloganŋŋana kasita kuyingira mu famire, bano batuyoola ebigere, bano batuloga, mujja kufuna obuzibu. Mwawukane, buli omu alabe munne ng'omuki. Naye mukimanye buli mwawukana mu Luganda mukendeeza byaki? Byanfuna, bigootaana. Songa endala yawula mu b'oluganda, alimujawara, okulinaanagana. Ono yazimba wano, ono senga gundi asula wali, baba Hasifa asula wali, baba Kamiyati asula wano, wano wasulawo baba Mutebi. Kasita mulinaanagana mu mizimbo. Ekyali badde ekirungi ku b'oluganda kwewamu space. Ono asula Nammanve, oli asula Mitiyana. Ow'emitiyana ajja alabe kuwe Nammanve. Ow'enammanve agenda alabe kuwe Bugerere. Naye ebbanga lye tumala nga tulinaanaganye, abalinaanaganye ababeera awamu, kizibu nnyo okubulako ebikola ki? Ebibakyankalanya ng'ababeera awamu. Ono ajja kulaba munne oluusi amuyiseeko tamulabye, tambuuzizza. Atandika okubeera ng'amusojjolasojjola mu buntuntu obuki. Kati alimujawara okulinaanagana. Ky'ova olaba Umaru yagamba mbigambo binti muru zawil arham, ab'enganda bagambe ayatazawaru, balambuligane nga buli omu alabe ku munne. Wala yatajawaru, naye amagezi gemba watebakola ki? Tebalinaanigana. Okulinaanagana kuleeta emberebezi wakati w'abooluganda. Abakyala bennyini bayinza obbatabula, ebyenfuna bisobola obbatabula. Oluusi otumyeyo bakuwe ku nva, mukyala naggaaza awedde mu banaye haji mulamu gundi tetufumbye, noga nalabye ennyama. Soibu oyo tasobola kumpa nnyama mukazi we n'owala na munno ku lwekyo. Naye kaakati soibu onootegeera otya nti yaleese ennyama nga ggwe obeera Mitiyana, nga yaabe omulala abeera Mbale? Ekirala ekyawula ab'oluganda okunonooza ebitakola ki? Ebitakwatako. N'oyogerera abaana ba munno abamuganda w'amafuukuule, abaana ba muganda wo batwale nti baana bo.
basingabo bonna batwale kyenkanyi nti basingabo bamaama bo bonna batwale kyenkanyi nti bamaama bo ne baganda bo kubanga ebyawula mu booluganda busosoze kasita munaatandika okusosolaŋŋana bano baana ba maama wa bbeere nemwagala n'abaana b'ebbeere mwekka ekirala kyemulina okumanya naddala mmwe basajja bakulu abalina amaka agasukka ku gamu mubeere basaale okugatta abaana bammwe nga mukyali balamu mubeere basaale buli woba ng'owasizza n'osussa ku maka agamu Katonda bw'aba akummye amagezi agagatta abaana bo oli ku buzibu kubanga ekinaavaamu nga tosobodde gatta baana bo omukyala ajja kukwawula n'abaana bo mutuuke n'okufa abaana beesosolaŋŋane temugenda yabusi baganda bamu mugatte abaana mutuuke okuva mu nsi ng'abaana bategedde nti wali waliwo baganda baffe oli maama waffe era n'abaana baabo bayigirize okuyita oli maama waabwe omulala bamuyitenga maama ne bwali baalina obubi ajja bukendeeza olwa respekiti eyo abaana gye bamukola ki kuba bamuyita maama naye ati nosanga omusajja alina amaka agasukka gamu ng'ate ye kennyini yeyeetabulira amaka ge bw'azunze ebigambo bw'abijja eno ate bw'abiteeka eno lwaki olamula ku baana bo mu maaso ga mukyala wo wanzalira ebyana ebitali bigezi abaana booli munno bonna bagezi bayita bulungi oleesa obuzibu ekivaamu n'omukyala ono atendewalirwa kyovaolaba omusajja yenna mu bukwakkulizo obukukkiriza ozzeeko omukyala mwe mulimu akakwakkuliza akalala oteekeddwa okuba ng'otegeera ng'olina amaki amagezi agasobola okufuga amaki amaka abiri asatu naye gw'ozunza ebigambo obisala ku mukyalawo n'obisala ku baana baabeeno n'obatabula ntegerekisi gw'oba olina amagezi agasobola okuzzaako omukyala kakali baganda bange abasiraamu ekindeeseza ekyo kiki nti banno abooluganda togezaako ne mutabukaŋŋana nga mweyingiza mu bitabakola ki ebitabukwatako obusosoze mu famire tososola bantu ba famire bano baana ba maama gundi bano maama yatuzaala aa mwenna abaana njagala olwaleero abasiraamu bakimanye oluganda tulwegattira ku taata si kwani si ku maama oluganda lugattibwa ku taata so si ku maama era mwogere nnyo ne bakyala bammwe obutaawula mu baana kubanga bwe banaayawula mu baana baawula famire oluganda lujja kufa oluganda lwegattira ku taata baana ba taata bo baganda bo so si kukulembeza bbeere ono mwana wa nnyabo ono shakiiki kasita munaayingizaamu ako kashakiiki ko mukategedde taata y'omu maama abaana beegattira ku taata mu bimu ebireeta riziki kugatta luki luganda mugatta oluganda toyomba na bafamire bo mmanyi nti mu famire mulimu ebisoomooza bingi naye woba oyagala okuwangaalira mu famire eddagala liri eri beera n'obuki n'obugumiikiriza ekyokubiri gaye ebintu ebimu bigaye naye bwona otandika okukuliriza buli kamu tebampise olw'okuba sirina sente naffe mungu alizituwa n'owanika emikono gaya muganda we teyakuyise ayinza okuba yeerabidde ng'ali bizi teyakuyise ayinza okuba waliwo ensonga naagaa nti ajamaado ono sijja mukaluubiriza engeri gy'abeera awaki ewala abaluwoka bakole ki naye buli ono atandika okukuliriza novuunula nze saayitiddwa lwakuba maama we siyanzaala
saayitiddwa olw'okuba ndi mwavu n'okomba ku ttaka. Mungu ono jja kubuleesa ebizibu. Tokuliriza bintu, tovuunula gaya ebiki ebintu. Kisumuzo ekyokumeka kyokusatu, bifumuzo ebireeta ki? Assadakatu wal infaq fi wujuhi albirri. Okusaddaaka n'okuwaayo mu makubo agalimu ebintu ebirungi. Okusaddaaka n'okuwaayo eri ebintu ebirungi ng'okuzimba emizikiti, kuzimba amasomero, okusimira abantu enzizi, okuliisa abanaku, okuyamba abeetaavu, okulabirira bamulekwa ng'owaayo, n'okusaddaaka bireeta riziki. Laba Allah bw'ayogera mu hadisi al-Qudus, yabna Adam, ani ayita eddoboozi eri? Allah. Yabna Adam, yayita gwe Allah nange, yayita omwana Adamu n'amugamba nti anfiq, unfaku alayka, waayo nkugabirire, waayo nkukole ki? Yabna Adam anfiq unfaku alayka, wange gwe mwana Adamu waayo nkugabirire. Oyagala Allah akugulirewo riziki naye towaayo. Kati anfiq, beera mbagaba, beera mbawaayo abasaddaaka, kubanga saddaaka z'abasiraamu zaakumala kubatiisatiisa. Sajja n'akunyumiza kabuli eddakiika kumi naye nga tonnatoola mutwalo. Nanyumye entaana n'ojjayo ebbiri. Niyo oba oyagala Allah akugaggawaza aleete riziki, anfiq, waayo Allah wallahi ajja kukugabirira. Lan tanalu lbirra, Allah agaa temugenda kufuna birungi, hatta tunfiku mima tuhibun, okujjako nga nammwe mumaze kuwaayo byemukola ki. Niyo toyagala kuwaaya, toyagala Allah akugagawaze. Mu makubo agaggulirawo omuntu ebyenfuna, kugaba. Saddaaka tekendeza ssente za muntu. Saddaaka si kkubo eryavuwaza omuntu, wabula kkubo eryongera omuntu ku byenfuna bye. Singa abasajja Abawalabu tebayavuwala dda, ne balangirirwa mu mawanga amanaku, omusajja najja n'azimbira seeka essomero, n'amuteerako buli kimu ng'ate tamugambye nti school fees z'osolooza nziriza. Abasuwe bakola aba Dubai, aba Saudi, n'amuteerako essomero, n'amuteerako eddwaliro, n'amuteerako buli kintu kyonna, n'aganze ngenzi lwakuba teseeka yefuula bereji. N'agamba school fees obukadde busatu n'ekitundu. Kuki? Ntegere kisiba siramu kuwaayo. Kyovola babbo Allah buli kiseera abakola ki? Abongera. Kati Ramadhani eno gye tugendamu beekutte dda emizikiti, baagala kuliisa. Abamu abaliisa e Makka wali ne Madina ku Masjidi Nabawi, e Madina ku Masjidi Alharam, bakola na application bamugamba nti aa, gw'oli wa mwaka gujja. Naye ate ffe wano omugagga ayagala bamala omuwandiikira bamwetaleko, akakiiko k'omuzikiti kamuwandiikira ebbaluwa agee nti ojja gamba mufuti ankubireko. Mba mwagala kubaliisiza, gamba mufuti akole ki? Ankubireko. Noza tumala kwazi, mbadde mmanyi twazi. Ntegere kisi assadaka, kuwaayo mukubo lyani lya Allah. Bw'oba oyagala okuwaayo mukubo lya Allah, manya bw'oba owaayo mukubo lya Allah, naawe Allah agenda kugaggawaza. Naye abantu ba wano tebaagala kugaba, ate baagala Allah abaleetere riziki.
Allah na kuletira atya riziki nga tosaddaka. Musaddaki. Musaddaki laba naku. Musaddaki laba limbizibu. Musaddaki laba mulikwa. Mulisa abantu lamanzani nga tamaze na kunonya. Niyo muntu wano fegwe tumanyi nti mugagga wa kumala kunonya. Ato mchere gwe naguteka kubu kwa kulizu. Hakati Allah na kugagga wazati. Era chuvula ba wano muntu Allah amugagga wazamu emyaka eki. Ne bambala mu lubulu lwa abavu. Ne baganti ezakola ki? Zagenda. Bwobo yagala Allah akugagga waze nkuwa magezi saddaka. As-sadaqa. Okusaddaka byebimu ebireeta riziki. La yanqusu mali bisadaqa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yaganti mali y'omuntu tekendera na saddaka bali yazdad. Wabula Allah jikola ki? Ajongera bwongezi. Buluno saddaka Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuleetera rizqi. Tulifena laba Allah yaganti wama anfaqtum min shay'in temulina kintu kyonna kye mugenda kuwaayo. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Temulina kye muwaayo fahuwa yukhlifuhu. Kujonga Allah akikola ki? Akikubisaamu. Buli kyowaayo kyonna Allah akikubisaamu. Olaba owaddeyo olumutwalo. Allah nakubisizaamu. Ogenda okulaba ng'osanga omusajja wali omubanja akusasudde kumiryo. Olaba Allah akuggulirawo buli bw'owaayo Allah. Naddala ng'owaddeyo n'enniya ki ennungi. So si bino ebyammwe ebya Bannayuganda kumala kubatiisatiisa oli n'akulaga ku mabwa g'omwana agali ku matu noga tunuza eri ayagala ki mutwalo. Obatakulaga bitiisa temuwaayo. Baganda bangu kuwaayo as-sadaqa wal infaq fi wujuhil khayr. Abantu okubeeranga basaddaaka n'okubeeranga bawaayo mu makubo amaki amalungi. Katumala okwazi. Bazinira wanga sirawa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندي كبيمو كبيسمروزو مفاتيح الرزق. بيسمروزو بيبين فنا.
oba ebisumuluzo bya riziki nabagambye nti bintu bibiri byayingira mu bulamu bw'abantu ne bibamalako emirembe ekisookera ddala albaraka gwe bayita omukisa ogwo nja gwogerako mu bugazi ekyokubiri ariziki ebyenfuna riziki mbagambye yetambuza abantu mulina aleka amakaage lwakunoonya ki naye mbadde ku bisumuluzo ebireeta ebyenfuna tugambye ebisumuluzo by'ebyenfuna assadaka walinfaq fi wujuhi lbirri n'okuwaayo eri ebintu ebirungi muzimbe ennyo emizikiti musaddaake ennyo saddaaka erina ebirungi biyitirivu naye mubirungi byayo allah ataakwongera saddaaka ewonya omuntu jahannam almaru fi dhilli sadaqati yauma alqiyama omuntu agenda kubeera mu amburera ya saddaaka ye ku lunaku olwakhira saddaaka ejjanjaba omuntu endwadde saddaaka ni allah yagamba nti kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi allah ayanjuliriza riziki mu abo baba ayagadde mu baddu be wayakdiru lahu ni allah yagamba nti wama anfaktum min shaiin fahuwa yukhlifu wahuwa khairu raziqin temuyina kyemugenda kuwaayo mu kkubo lya allah okujonga allah abasikizaawo wahuwa khairu raziqin allah ye mulungi ye muyitirivu wogabirira kati gwe saddaakanga okusaddaaka tekyetaagisa sente nyingi ntoja bagamba olaba allah teyateekawo muwendo oba omuntu ayinza ogaa tunasaddaaka ki ekikumi bakisaddaaka ebiri babisaddaaka ettaano bazisaddaaka omutwalo bagukola ki bagusaddaaka leka kusuubira nti bakugambye kusaddaaka maali yo yonna gwewaayo mu kkubo lya allah ne batuuka n'obakubira omulanga ogwa daawa muyambeeko ku daawa abasiraamu daawa ebayambe ebagasa naye era abasiraamu ne batunulayo gyamuli naye ate nga twagala allah tukole ki tugaggawazi obugagga bugenda kujja bisadaka nakukola ki nakusaddaaka nabagambye hadisi alqudus allah yagamba nti yabuna adam anfiq wange gwe mwana adamu waayo unfiqu alaika ngenda kukugabirira hadisi endala nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba sahaba wekitiibwa ayitibwa bilal namugamba nti anfiqu bilal owange bilaali waayo mu kkubo lya allah wala takhsha min dhil arushi iqilalan togeza neweeraliikirira n'otya nti oyo allah ali ku arushi agenda kukukendeeza hadisi etegeeza ki nti buli wowaayo allah takukola ki oli alabanga okuwaayo alabanga agenda okukendeera tokendeera wabula ate allah akwongera akati baganda bange abasiraamu al infaq wassadaka okugaba n'okusaddaaka mubitwale nga bikulu eri obulamu bwo oba oyagala allah subhanahu wataala akugaggawaze waayo ekirala ekiddirira ekisembayo mu mafatihu risk ebisumuluzo byenfuna muwasalatu l istigfar omuntu okuddingana okuleeta istigfar fakultu stakfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wayumdidukum bi amwalin wa banin eyo aya ya quran wayumdidukum bi amwali wa banin agenda kuyinjiwaza allah emmaali abawe n'ezzadde kubanga buli wakuwa ezzadde n'emmaali kitegeeza akuwadde ezzadde n'akuwa n'emmaali osobole okulabirira abaana bo wayumdidukum bi amwalin wa banin muwasalatu l istigfar hadisi ya ibuni abbas yagamba sal llah alihi wasallam man lazima l istigfar omuntu aleeta obulaadi naga astakfirullah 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 naleeta istigfar jaala llahu lahu min kulli diiqin makhraja allah amuteera buli wafuna okukaluubirizibwa makhraja namuteerawo obufulumiro wayarzukuhu
min haithu la yahtasib. Atena amugabirira wabade tasubirira kuleta ki yitiriza nyo kuleta istighfar. Allah jaku gabirira naye ate mwe buli Allah bwafunda wa buli wa Allah bwakwatamu tuongera kumuva akate ne tugenda kubirala yitiriza istighfar. Nga Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba istighfar chikuru okuzireta ku lulimi ulimo bwikisera luberenga lunyenya istighfar astaghfirullah kulete adhkari ku lulimi ruo kitugambye mu wasalatu al istighfar ziberenga ziri ko tun wasile uzireti nebo nobo zirese nolete niye nunji Allah jaku gabirira ekube dala mutabaatul umra. Allah bawaddu obusobozi mukole ku umra tabi ubaina alhajj wal umra nabi yaganti mugobereze wakati wokola hijja ne umra fa innahuma bibibili yanfiyani alfaqr bisangula obwavu wa dhunubu na mazambi mtu Allah namu obutitimbi bwe sente nabutwala mu betingi ekyuma ne kimuli obukadde asatu aina janga awolumira ku muzikiti bwe tugende e Makka umra ya milioni zimusanvu gende Makka olambule ku nyumba ya Allah tojja kugenda Makka odingano gende Makka ngogeze ku umra oddeyo kulaba obwavu iri nyanja ni muntu Allah nakuwa sendi ngebirozo byo byonna gwete muli mu kya umra wabula tageti yange Shkh poroti mfune kibanja awe kamengo nini menanasi nini mentangawuzi nja kuba mazee birozo byo akali no sanga omuntu bambi oli nsaba Allah tuoku okuteeka ebintu mu masagabyo muvubuka Allah namuwa sente taina ne wasula nyumba ate nagule motoka taina ne wajisuza ajisuza mu parking nasasulanga y'enkumi ebiri ebiri ezijikuuma ninga Allah muwadde sente ali muzigo wabula obulumi bwe kuvuga ki muruka naganja jivuga kai tugende Makka yoga nti ntebye sente milioni zinu munana kangende ku umra nsabe Allah ne moto kajikole ki ajimpe kakati nabi atuga nti tabi ubaina alhajj wal umra mugobereze ganganyenga mukola wakati wokola hijja ne umra Allah akuwadde ogenzi ku umra genda ku hijja umure ne wagenzi nenda lagenda kubanga tibisangula ubwavu na mazambi niba meka mufa batebye sente muvuka ne bamwegayira genda ke Makka naga nchali nja kuono na hijja yange Shkh miaka ugira okuono na abategezaki njagala munziremu abategezaki oyo achali mazambi kati ya mazambi gamusingidde okulongosa nina binatu ganti mugobereza nganyokola umra ne hijja bisangula wo muntu obwavu nzungambo tyo genda walala wonna nungamba nunga nti runda ko wano ninga nti sigenda ku umra nuno mawejja aluwa yali antu ala South Africa ni muganze ngenda Makka tulumbulira wali kiralanga wali umra kubanga na kuwanika emikono gyange njogere ne Allah buli kyenkola ki kicu kinjagala nze mbulamu nigwe noga wallahi wende tuka Japani kiroto kyange kyonna Japani Bungereza nenyingira mu Europe wawo nja kuba maze gamba njagala kuyingira Makka kubanga Makka ogenda kwogera buli kyoyagala abantu abali mu Europe abali e Bulaya abali e London abali mu America begomba kugenda Makka bagamba Allah bwantu sawo mbamaze kubanga eri batuse ni bala bateri maki
bana yitabi ubaina alhajj wal umra Allah bavubuka ba descent mugende makka abashubuzi mugende makka mugende mukole umra mugende mukole zihijja ketugena mwezi gwa ramadan mugende mulamage utuke ko kaaba ya Allah wigirire Allah umusabe uyingire ko mbifoye byenkizo utuke madina uyingire mu rawda utule wigirire Allah kifo mbifo byejjana kiri rudda wecho neno bira ne sente zunani zikufako toina cho zikozemu atene makka togenzi wabula bo zijjako mpola mpola zigenda zikufako ne inga ate wazirina ensenene ne zijja ne baganti wogule pipa satu note ge ensenene ogenda kufuna obutitimbi bwe sente nagula mapipa ge nazitega ezitabuka nafundikiranga aganti kabaka yanyize omwezi guno kyevensene ne zabuze Allah yajimu baraka biwali kozemu ebyomugaso bikukoze eki bikulemie baganda banga abasiraamu Allah bawadde obusobozi mugendebwa zezimu ku bisumuluzo ebireeta ebyenfuna kankome ku bintu ebyo bijja tumala njagala kusembyayo ebintu bisatu omuntu yenna Allah gwawadde sente bwe kakutanda n'ogwa mu bintu bisatu togenda kusigaza wadde kikumi bintu bisatu bitwala sente ekisookera ddala ashiriki omuntu yenna ke kamutanda n'atandika okwerogoza mu shiriki bandoga bansindikira amajinni nagula amayembe togenda kusigaza sente kasito yingira mu bintu ebyo bandoga majinni gandi bubi ibyo bitwala sente gobere n'amayembe guga kulekere sente obere ne shiriki abantu batuuka n'okubeeranga shiriki ababuzizaako emirembe shiriki tasobola kulekera muntu sente okwokwera guzalaguza okwo kwoli kasito n'oyingiza mu birowoozo byo nti waliwo abandoga sente zonna zigenda kugwako olimba sawo ekyokubiri butambuze butambuze oba butegereka ekyokubiri butambuze kasito n'obeeramu obutambuze obutambuze tebuleka sente teriiyo mukazi gw'ogenda kukwana nga wabwerere mujje mu butambuze era bwe mubala sente zemwonondedde mu butambuze zirina we zigula awalala poloti tuula okole kalikyuleeta ku butambuze bwo ne sente z'oyonoona era njagala kubawa edduwa abakyalinamu embaliga ezo dduwa nabbi sallallahu alaihi wasallam yajigi naddala abavubuka abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi bw'oba oyagala Allah akuggyemu omuze ogwo yedduwa eno Allahumma ighfir li dhanbi wa tahhir qalbi wa ahsin farji Allahumma tahhir qalbi Allahumma ighfir li dhanbi wa tahhir qalbi wa ahsin farji bigambere bonobo bisomi Allah agenda kujja mwako kasiddike wa mira akembaliga niyo bwinzi butwala sente era bakyala bammwe bakaba butabawa muzima nsire eyo ekyokusatu ekitwala sente competition bwoba oyagala okukuuma sente nga Allah akuwadde riziki kyentegeeza sente zonna z'olina sitegeeza kubagagga ennyo sente zonna kagube mutwalo kagibe etaano ojje mu competition gundi yayambadde kanzu ya mitwalo asatu nange gyenja okwambala gundi yaguze engatto ya mitwalo abiri nange nina ogigira sitokisi yo gyayambadde ya bbeeyi nina ogigula emitwalo musanvu competition atwala sente kyagendanga mu ddalasa awo nga nyoola nange bandabe ojja kufiira bwereere ebintu ebyo tebirekera muntu ki sente
shiriki kastono ingira mushiriki newera guzala guza bandoga bansindikira mayembe abantu bagenze ne shiriki ne bana bagenda kubiyo navo ano ne mbugo nazi twalamba wala bwe mbugo kwirochi tadanga mulalu nutwala ne munsi yabane tali mbugo bakuwadde visa alino yagalamba okukuma omulimu gwatogene na mayembe nusigaze sente ibi bibiri mbana abagenda kubyeyi batono nya abagenda kubyeyi ne batasoka mushiriki ate Allah kuwadde visa bakuyise ku ate nosoka mushiriki olutuke yo nino olutwe wano wendi tebanjagala mayembe gega kusumbu ekyo kubiri butambuzi mwejie mu butambuzi butwala sente echo kusatu competition bono ingira mu competition oyayambala te kanzu emitwala ana nange nino jileta nino kula muvuganya buli omu aline dala wakola ki ate buli omu alina goro zize unayizo kuba bambi watwahira ngechimuta kanzu ngate goli ne kizibu kiki kirala unoyagala kuwasa wabulu oli mu competition ya wasizo mchotala Allahu akbar ino kuwasa watenga nzigwe njagala okuwasa nga mu Ethiopia njagala muri tulia oyagala ovuganye nani ovuganya biki buli omu alina goro zize kiringa era abantu beneewunya nga ali kukuba avuga motoka nalabi moruka nga muiseko speed nage yotensinga manyi na jiguba tekusinga manyi oguba yaki oli ayinza okuba bamutumi akima mulwadde ate nga gwogenda kulaba ku maama wo nino ogiri nya eye kujibaita wewiwa competition oli tomanyi kyagoba oli kubirala noli ali kubiki oba mutegede kyentegeeza mwewale ebintu ebyabi bibikyasinze okwono na sente z'abantu nezibagendako kababe basuubuzi kasita ayingira mu competition munange yagenze China tubadde tusuubula naye naawe n'oyagala ogende wuyo jaggwa mu riba we wolwo obukadde kikumi nina okugenda China hamuzona agenda atye China zina musooka ne wano mubusuubuzi alise kontaina tano oyagala kuleeta kumi competition imbi ojja kufundikira nga oli kuki ku zero yewasuya yange yesembyeyo gyemuli mbasaba ngera nsaba Allah subhanahu wa ta'ala teke mbaddu baba ulize ebigambo ne babigoberera ne bajjamu ebisingo bulungi nsaba Allah fenanga bwatutadde wano masjidi eno ekitiibwa atukunganye mu jenayi Firdaus atugabirira olugabirira nga lwa halal atukingiriza olugabirira olulimu haramu saba Allah atukuse ne halali aleme tukuse na haramu tumwegeira Allah teke mbaddube abasoma ekitabo kye Qur'an emisana n'ekiro saba Allah afuule obulamu bwaffe bonna nga Qur'an saba Allah afuule obulamu bwaffe bonna nga kugobera nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumwegeira Allah tumalire ensonga zaffe ezekyama n'ezolwatu watusitule madaala attaase ebizibu by'ensi eno n'ebizibu bya akhira saba Allah ayingire mu nsonga zaffe atere baraka mu baana baffe atere baraka mirimu gyaffe afuule emikono gyaffe nga gya mikisa atwewaze shiriki atwewaze obwenzi atwewaze amazambi amabi innahu waliyu dhalika wal kadiru alayhi subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka ونتوب إليك والسلام عليكم.